nange nsobola okumanya wawengwa either oba mali kitu tujongera mu maaso oba tudivosinga. Divorce is not the solution. Yes, nenga taka tukole conclusion, any conclusion I'll get. Taka la tunonyeleze, tufuna mazima kati ya otuge, tugende kustepa atenda ko. Neyazza nyo. Kale mpano. Kale, tuja kuda msebo. Kale. Ja, tuja kwa tuulizganya. Kale. Kale. Mwere mdoenja. Mwere mdoenja. Okay, ate you're complaining to a phone knocker or little or naku or rail renin in balleted impose ate if you have my investigations affair, if you have your head teacher at take a day a mazmagali anon yum kwando, then a jugok to gazanti go in a day your olive wero a dollar abeweru, the message you get a dollar a you jamoli in tea, or yakalok funa Kalondozi mukende ku website wajita or go take www.eflix.co.tg website tell you again. A template of Kalondozi clips zona of Vajetwata and Kilomakogwa, Baka, Sawayaka Kati. Neka to Guinea Maso, a tetrave, if you have investigations affair or the program Kalondozi. Okay. Chirungi nyo. Yes, so bili chimo chiri waneno, ena njaga na mbikula kibunji nyo. So I think, wanzi lesa idea yo. Bili kuneno gama kukande, njaga wichigereza kibunji nyo. Umulimo na wukula, hirangu maliliza. Kari. So, tono nula mchala wo, na yengi, juki nanti wapugamba, tatiteka kamera mnyumba zo, mnyumba yo. Yo access wa jitu mma. Chitufu. Na ye na mifu na mwenye wali mifamba. Na ye kazi tugende kubia makulu. Wanzo majibu kujukuju wange sinza kule miliro. Chitufu. Sinza kule miliro. Na yenga, natani ka ne following wa mchala. Ngabu wanti giza kwa gara tu following. Ne mugobele da mtambraza zungezo na nzeina bunji nyo. Okay. Yes, era orna kolumu yala ni wapo full magulu njiri. Investigator afe, yabina anga 24/7. Okay, kwenyumba yu mga mnini. Una po abeda ho, every time abeda ho, lichimu achifuna mnini njiri. Yali ntamlazo mchalo ya zifuna mnini njiri. So, ya orna kolumu yala ni wapo nga full mechukumela. Niba mgobele da, niba mgobele, na mgobele wakumala kaba nga orna kolo. Mnini taina chakulachi. Chavuna. Taina chafuna. Omlojo gwada kwa ya netugobele na mchalo no. Netugobele ya ila still investigator na tukachi. Taina chafuna. So we did this for quite some time kalenga. Tutuna funa vino jichi. Naenga omchalo no tuwa mkobelela netufuna entamblaze zona zona ila aluna kwa relastin olaba ya yali avamu chikomelache mnyumba nga kwa tekubo aina jalaga naenga bankuga minti minunje jejaso kila dala tewali chamani nyo ila botu yano mlundi guneno ugokusa tuatela omchala ya fulma mlundi chikomelache chaget mchala yali wavuna nyizwa nga nama kagavamu ate gavuna nyizwa nyo ila ya gobelela aluna kwa renenga tenza na kulowoza nte waliwo omuntu yenna amfollowinga nti babawe yamuteekako bambega yatambula mpola mpola okutuusa gyali alaga naye nga bakugambye nti olda emirundi egyo egyasookera ddala awo nga tetulina kyamaanyi kyetufuna omukyalo ono nga bambi taina ate buzibu bwonna era tomala ebbanga eriweera ddala nga tulondola omukyalo ono naye nga amazima tetunnagafuna bulungi nga tetunnamanya kikyamu kyakola wadde ekibi wekite wadde akatono ddala era omulundi ogwo yakirira bulungi mpola mpola okuva ewaka mu makage nenga singa nagenda mu maaso omwami ono omumanyi omumanyi Jukizeko. Msume salamu. Msume salamu.
Omami wali akolagana tena mchalo. Amai manya nga mchalo. Tebaina chama itaja uwo, you know. Bobasanga, nothing happens. To wali tumweke ngilanga mufa jicho. Sikiri za dela dela mzomisa. Yena kuja wange. So, a relationship yo kedi wo. He's not even mti mkwano gwenye nyo chidi awa. Aha. Tuko mashimu kubira kusumiru. Business. Kwa mali zibiria. Nange nga mkwata vyange. Okay. Jemu sindizi, jaino gene. This is a business na maka. So, umchalo no na kolumu. So, I'm following up koko. Ukumu following up, jaina umchalo na kwa ya ina ye. Umu kwa ano kwe? Uzo mmanyi mionji nyo umchalo ye. Mmanyi. Tawa following up, niba gena restaurant ye. Batu kwa restaurant. Omuntu gwe bazze okusisinkana mu restaurant yeyo ye omwami oyo omusomesawo kibala bakubuuza balina business yona yona bakwatagana enkolagana yabo gimanyi enkolagana eyo sigiinako sigiinako kugimanyako konna konna kakati nno omuntu gwe bali bazze okumutinda yeyoki omwami oyo bamitinga omwami information investigator gye yafuna conversation yaliwo omukyala yali atuula mukwano gwe n'amugamba sinza alina okulina n'omwami we gwe alina okukola ki okulina n'omwami Esanyu lyali lingi nnyo mu kaseera ako era nga bakugambye nti omwami ono yakolanga ku ssomero lya mba wa mukyalo ono oba agayandibadde nga complainant waffe yali asomesaayo essomero lyali lya primary era omulundi ogwo baali bazze kusisinkana naye nga bwe kiri nti zaali zimu ku nnaku ate nga tetunnafuna mazima agava wa mukyalo ono bwe twasuka ne tulowooza nti oba engeri omwami ono gy'akolanga omusomesa ku ssomero ate omukyalo ono mukyala wa director nti waliwo enkolagana kale si amaanyi nnyo ba mukwano oba omwami yalina byamutumye okubeera ng'awa omuvubuka ono naye mwattu si bwe kyali weetegereze program Kalondozi kuba bingi nnyo ddala ebyali bikwatagana ku mukyalo ono n'omwami ono era olunaku olwo bajja mu restaurant eyo ne mukwano gw'omukyala nga bazze ate okufunamu ka lunch bwe batyo ba orderinga ebintu eby'enjawulo basobole okwewaamu ku lunch yes